Breaking news. Wano wendi bali mukuba bululu. Ensonga ez'obululu zikutte wansi ne waggulu munange esaide eno kaakano akatambi Bobi Wine katadde ku mukutu gwe munange okwa Facebook akatwedize ennyo nga munange imbu ku bigambibwa nga bwe babadde babba obululu munange esaide eno ate nga ku saidi emu mwana mulenzi munange Eddie Kenzo wuno avuddeyo munange n'ayogera ate oba n'atangaza munange ku byamutuuseko wali okumugoba ku laale ya NRM munange esaide eno wuno munange ku mulundi guno tabadde musanyufu nakamu abadde mukambwemu esaide eno mwana mulenzi munange ate Eddie Kenzo esaide eno ngenda kusaba video jimpe like obeera nga tonaba ku subscribinga nakyo okikolere ddala era nga sigenda kubeera nga nkulwisawo katusooke tulabe akatambi kengenda okubeera nga nkutandisa k'omukulu munnange wano Bobi Wine esaidi awo nga bolaba munnange ku bigambibwa nti munnange esaidi eno ababadde babba obululu munnange mu katambi biriwa bibino wano bwekiti Bali mukuba bululu. Sede bali mukutukuba mayinja. Bali mukuba bululu wano. Breaking news. Wano wendi bali mukuba bululu. Wano wetuli bakasuka amayinja. Tuli na leader of opposition. Honorable Joel Senyonyi. Zizo motoka bagyeko number plate. naye nga bwekyo munange ate bwekitambudde esaidi eyo tebibadde ate birungi nakamu kubanga munange abamu bafuniddeyo kona obuzibu tulabyeko wali SG Lubongoya omukulu afunye obuvune era nga bolaba ekifaananyi ekyo munnange kwosaati n'emmotoka y'omukulu munnange Joel Senyonyi nayo efunye obuzibu bagikonye esaidi eyo ate tebitambudde bulungi nakamu munnange era nga bwolabye munnange akatambi ngenda kubeera nga ate nga nkugjawo esaidi eyo ew'omukulu Bobi Wine ate nkutegezeeko eruuyi eno Eddie Kenzo wuno munnange avuddeyoko n'atangaaza agambye nti nno bannange omuntu tomuwaako respect ng'ali ku stage ffe tuli bayimbi oba olina tuwa respect munnange ye yabadde ku mulimu gwe era nga bw'agamba munnange naye ate gayi ate najja amukonakonako nti nno nze bankonakonako Eddie Kenzo nga munnange wagamba esaide eno biriwa bibino mu katambi ate ndyoke nkomewo nze sirwana nno ebyo byadda 10 years ago nabadde ku stage oli nanyingirira ate nze namuyingiridde bwegenda olabe kiripu ejja kulaga ekituufu kyeki nabadde ku stage oli nanumba nankubakuba obuyi ku mugongo ani gwokona ku mugongo omuntu era nakuyingira ku stage muwerawo ne bwoba ggwe naye nga bwekityo munange ate bwekitambudde bwenti bwenkoze ate kuzi updates zino ngenda kusaba video jimpe like obeera nga tonaba ku subscribinga nakyo okikolere ddala ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo katono nnyo bwekiti